Polisi ekutte abantu basatu abagambibwa okulumba omukuumi ku kizimbe kya MMW e Kabuso ne bamukuba amasasi agamuttiddewo n'oluvannyuma ne bakulita n'emmundu gy'abadde akozesa. Omugenzi ye Peter Agama ng'abadde akolera mu kitongole kya Wolf Security era nga bino byonna bibaddewo mu kiro ekikeseza olwaleero. Kino kiresa abasuubuzi n'abantu abawangaalira okuliraana ekizimbe kino mu kutya era omusasi waffe waatuukiddewo ng'omulambo gukyali mu katebe we batidde omugenzi nga ne poliisi etandise okukola okunoonyereza omubadde n'okusalako oluguudo oludda e Kampala. Okusinziira ku badduukirize abasangiddwawo omuli n'ababoodabooda agamatiddwa ku ssaawa nnya nga bamuse babadde ku pikipiki era bwe bamaliriza missioni yaabwe ne balinnya ne beeyongerayo. Zabadde ssaawa nnya ez'ekiro. Then nagenze okubeera nga nkulira amasasi gavuga g'abadde asatu. Nagenze okutuuka wano nga mulaba ali mu nte bamukubye amasasi asatu mu kifuba n'agamu ne gayitamu awo oyo abadde atudde awo ng'atunudde eri bw'ati. Bano basabye abatwala kampuni z'ebyokwerinda ez'obwannannyini okulaba nga buli mukuumi alina emmundu abaako gw'akola naye basobole okuyambagana singa wabaawo obuzibu. Era afuna abamuwereka ne bakola nti ne bajjira emabega we kati omusajja omuwadde emmundu omuaao ali omu kati osuubidde bali bazenga mukaaga basobola okumusinza amaanyi. Ebiseera ebisinga abateeka oluusi bambi n'emmundu temuli masasi oluusi mulimu abiri olugakuba ne gakwamu nga bakola kyona ekigendererwa kyabwe kyabadde kyakutwala mmundu weera we baamaze omukuba abasasi tebakira kye baakoze baakutte mmundu ne bagenda. Bafunye obuzibu bw'amaanyi nnyo kuba kati tetumanyi mmundu gye baatutte erina missioni ki. Nga twakava mu mbeera ey'okutta jjajjaffe Lwomwa ng'abantu baakozesa emmundu ne batta jjajja Lwomwa. Kino kikulaga ki nti embeera eno nga bannayuganda ne bannansi ebatadde mu kutya okutagambika. Abantu abagenda maaso okukola ebikolwa ebikyamu ebibi ng'ebyo banaye gavumenti ebeerewo bakwatibwe. Oluvannyuma poliisi egyewa omulambo ne gutwalibwa mu ggwanika emulago ng'okunoonyereza bwe kugenda mu maaso. Amyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Luke Owoyesigyire akakasizza ettemu lino era nti waliwo abakwatiddwa n'ebizibiti bayambeko poliisi mu kunoonyereza. Agama Peter ono yabadde akuuma Forex Bureau emugiweta Banks Forex Bureau esangibwa e Kabuso. Yabadde atudde katebe ke ne bamukuba amasasi asatu agamuttiddewo era ne bagenda n'emmundu ye. Bano ye Hussein Sebuuma, Dumba David Ngono abadde atera okweyita Obote, Abdallah Juma era nga Bonsatule babakwatidde ku bbaala emu e Kawala mu kiro. Bakwatiddwa olunaku lwajja okusanga musanvu ez'ekiro ku Premier Bet. Akakasizza nti babadde n'emmundu bbiri ng'emu ku zo gye babye ku mugenzi era ng'ebaddemu amasasi 13 ate gye bakozesezza ng'erimu amasasi 10. Obujulizi obusinga bwalondeddwa ku sin obuyinza okutuyamba okugattirira n'okulaba nti n'abantu bano batwalibwa mu mbuga z'amateeka era ku misango egy'ettemu. Yudaya Namyalo ne Brenda Namale be bakusakidde eggulire lino ku Rabuke.